Ghanaian lifestyle. Amanya zisega mwishis. Mwewa de kulaba kusano kukubedela. Natera, ansonga za lugendo reche. Yotuba tukumia oba njina fokufa. Mwewe kwanga, njibafa okole na mubi yeyo. Mwewe na wena, yandi ya gado kusala kumubili. Nora vika konga anze. Aziro musambu zile mchenda mukaga, kaka munana atano mubili. Namba yangi, kubirako, nabeti mutufu. Mugejo kumazeke mirembe. Ndagari wanari ingeze zako, libadile mbutufu ni mbisabubi. Ndagari tufu. Yokubanga andikuwa, mwatu nao, usumulo kuwele, ugulo njinyonyi nindara. Kale, tukenda kubanga tumuja, kutisai chanyonyi entebe. Atebe tutu tumutuwari mkono. Mkono, tukenda kubanga tumutuwara. Ndagari kunega teko, kanduchima muganda wafe. Atatu kutuse waka mubitiwa. Nawe, yandi ya gande mbutufu, mkuchi mangono, usawuro kuita kuname yo, ilia wansi. Kale, temusuwa, zese gamurishika tulabe, isani lage na mituwa niliza munga kumulaji ya kumanga kusi. Bagala nnyo mukubeche iyo ngenda kuvayo Mukaza ajja kundaba ebintu byange agenda kukola ki? Kubisuula. N'angamba nedda biteeke mu motoka. Omuwala era ye yantuusizza ku gundi ku airport. Taata we n'agamba muleke nze mutwale. Omuwala n'agamba nedda nze mutwala. Ng'ayagala ntwaleko ki? Esawu. Aye n'angolowoosa munagambye ambireke kasangenda waka. Oliku Ugandan lifestyle, amanya zisigawa mulishi. Mwebale kulaba kusano kugoberera eteka teka zomezi kubatira hivi. Tuli wano n'omukyala, omukyala ava mu ggwanga lya Saudi Arabia, omukyala Samari. Samara. Samara. Yes. Yasobodde okubanga atuuka ewaka. Wa antiwa. Wa antiwa. Yes. Wano wa antiwa. Ewaka wa. Ewafe. Butale echa. Butaleja. Yes. Butaleja wabele banyole. Yes, banyole. Na wole munyole. Sendi munyole. Bana, tutuogera munyole. Yes. Tandika. Ye, kojie. Anti Roma. Kojie yo. Kuliyo. Amagumba. Amagumba, gamweketa, meketa. Soko buze kubatulaba ku Ugandan lifestyle. Obandile na amanya gombu. Banaye abandaba ku Uganda nayo mbaniriza nnyo mugoberere
mugoberere omukutu guno gwe businga by the way bobango veweru bobango oli Uganda bobango oli ne kizibu omutukirira nakola shina nkuyamba so mugoberere nyo era mbakubiriza abananga bendeseyo Saudi Arabia bagaliza nyo mukole mubere baguminkiriza era mukomeye obulungi. Okay. Naye kusawa esembayo obanga omwana oli mu kiyumba bagenda okuteekamu by the way abantu betukolera balina empisa embi esawa esembayo ajja okutega ebintu eiza asobola okujjako ebintu byo oba nankuteera mu nsawuzo ensawu esente n'ekirala mwerinde mube baguminkiriza kati esaa zino ebintu byakyusemu bw'oba ng'olina miguguzo naye togezako n'obeera n'ebintu bingi ogenda kusasula gundi sente nyingi bw'oba ng'oteesa okukola ky'okomawo e Uganda bw'oba ng'olina ensawo ssatu baagala ssawo meka bbiri zooka ate actually tezisuukamu okubeeramu ebintu bingi n'ekirala bannaye baganda bange obanga mukomawo temuteeka sente mu masawo gaamwe muteeke sente mu sawo ogenda okutambula nayo obeere begendereza ngolinga tamanyi bulungi Luganda anti siri Muganda ne munyoli kati oyagala nyogere ntya kati mbulira oli mukulabula abantu n'okubatiisatiisa mu musawo esembayo kyakutuuseeko okusawo esembayo nze kyantuuseeko okusawo esembayo mukama wange yangulira embaga ssatu nze mwenyini nakola shopping sende zali zizizizo zange kati ne ngamba mukama wange genda onkolere shopping nankolera shopping baga ssatu musawo esembayo naali ngenza okufuna akayiso akasembayo aka covid nakomawo nga mukama wange ebintu byonna nga akoze eki nga bisudde wasi mulaba abiyiwa yes namala nebaga nandeetiramu ebaga enkaade obusungu we nalina neŋŋamba sibatundayo ebikadde anti ye yalina ebikadde mu nyumba ye zirisera nazezibika yes kati nemugamba maama njagala baga zange nteekemu ki engoye zange naŋŋamba sigenda okuwa baga maze okuwa ebaga zogenda najowa e Uganda nemugamba sagala ki baga njagala baga zange nalina obusungu bungi nensalawo neŋŋamba kankoleki kamuleke otondo waloro nkamuleke kati awo nenfuna ekirobozo nga njagala kumukuba yes nga njagala kumukuba nze namukubamu amanyi sokonyweze nko wano obenga njuyayuya musikasika amanyi nga tulinamu tulinamu kati kambuze bosi wonga kyekimukubya kuwa nsawo nkadde enkumpa nsawo nkadde anti nze natola sente zange nengula baga zange yes okukuba musango ogwaki omuntu okugulira okuwa ekisinga ku kyo kuba ebikadde byebiwangaala nga tebijyamu bintu byengenda okupakira no njesonga lwaki okomawo nensawo bbiri anti ensawo bbiri emu emu entono muwalawe by the way yalaba naŋŋamba ngenda kukola ki ngenda okubbira esawo emu oteekemu ki engoye zo nemugamba maamaubimubaddemukukola ate kati siri mumpi kati oli omuwala kyamukwatako ng'alaba by the way ensawo zange nga mama we akoze ki nga aha era omuwala kye yakola n'agenda mu luumu n'anzigirayo esawo entono n'agimpa kati bosi wange yeyali agenda kuntwala ku airport oli omuwala n'asalawo n'agamba taata yenze ngenda kukola ki kumutwala weneyatwala engoye z'obwobudda musajja obadde yatwala ensawo z'omusajja mukazi anti bosi wange omusajja kati bosi wange omusajja yali agenda n'omukazi we wona ntugende wamu kati omuwala kujjako ensawo ye bosi wo atya bosi wange kubanga yeyandeeta
Yemuchara. Masajia. Ngamba. Ogambe ya kujake nsao. Na kuwenka. Musajia mukazi. Mukazi. Katulachi wana muno baitaba bosi. Anti mba itaba bosi wangiru wa songa. Mbaba deba kolashi. Bakusasura. Yes. Ate no kumkumba, no kumunda vidira. Bas. Yes. Irongi nitu. Mm-hmm. Sachamu. Oyaria oyari. Ono. Ono sister wange, muganda wange. Moto wu. Yes. Weba lekula sister. Kazi. Katiyadda yo. Oba ya achari. Ona achari. Yes. Yes. Katika kati. Oyogedde kyokuba nti nno wakuba bosi wo bosi wo ali myaka emeka oyo gwe wakuba bosi wange omukazi myaka ziri 8 oba 7 mukazi mukulu 8 musasaa katoka seo katono wana wansi mukazi 8 mmeka asobola okubeera ne myaka nga 8 oba 7 yali akoze kwakyo ogwo gwa mutimbuza mwena mukuba kati wena mukuba olwasoka wena mukuba nze nayisa mu bizubu bingi kati nasoka zali saa mukaga nangamba ngende simulamba ddala kati ogwekiro amasanjalaze gali tegaliiko amasanjalaze gali tegaliiko gagenda neyo yes gagenda nenkwata amazzi Nejik, ne om, nenteka mu guni mu bucket, nembitwala ku madalo. Gendo okola shi ofuli. Furome kazo gondo sumura. Eh? Furome koro za gambe za madazo gendo sumura. Munana. Furo munana? Yes. Manyo bara furo? Yes. Furo chima ndizibira kukarina? Yes, munana. Katuwa choga mati munana. Hmm? Ati, nga wola wa guni ye. Furo munana za madara, nga zorino kusimura. Nari ngenda ukirini nga madala. Yes. Yes. Teri chidala. No, nari mazo kirini nga kumacha. Katina ngamba. Nziremu nkoleshi. Nkirini nge. Akuchala masanja ze gali te gali yuko. Kati wanakweta mazi nentu alayo. Na vayo nga nera video okutu alayo gundi. Brush. Na vayo mkazi nga yuwe yochi. Amazi. Nagwa nenzirika. Na yenze wasare na wakuba wochi eh wakuba wochi na vweno ngasimanyi ntayuwe yochi amazi wena kwate ekigero okuteeka ko wenti na selera nengwa bagamba wakuba wochi ngwa basosa wochi wansi cha kuzidisa wakwa wakwa che cha soka wansi chifuba chifuba yes Awuzirika. Mukuzirika ogendo lengenanga abantu bakugamba dayo ko no. Dayo ko ne. Ate nzire yo nkole. Anti uzirika obako ne byola. Anti nakosewa actually nazirika wano eno mambe eno. E mamba. Enko. Njarobede numira wano ngo ine mamba. Ye nkofu aha. Kati we nade ngulu nenda bekigere ngo msayi ne ngamba chichi urungori mudwaliro no ate nagenda ko mudwaliro nabera onga nebase nga sirina manyi nga mpulira nga zena mvu urugukubira simu wali to manyi nali siku manyi nga sikukoberera nali kutida mba kati echo lechwakwa kati twa tuberawo bameka basatu ewaka ewaka abakozi abuchara no abakozi abakozi tubade tuli basatu naye fena mulimo omufilipinia no munyankole nange abanyankole tubawayiriza kizibo bela kuti ewa mweyo soke naye te omunya tetubadde tukwatagana tetu oba omuntu okubuuza munne oba kiki banda mukolagana na mufilipino no buli omu abadde abeera bibye kituufu kati aha awo oserera okubawo omutwe odde engulu ng'oyika omusaayi okuba w'ekifuba kyo kati nagana okugenda okiriniinga amadala nengamba sigenda okola nenkomawo
omukazi nagenda madalanga sikozeshi oyo omukade iye omukade kati kumachi amasanyaze gali gakomyeewo naja mulumu nali nsibiyeewo nakoko na nengamba sigenda ukola lero omugamba yes obulumi okyabulira mpulire obulumi wunduma omugamba echo ate mpulire ekigere kikola si kinduma ekigere kye kikola ba mikono nali mulwadde nga sisobola okukola lunaku olwo kati akugamba kingola kokona nangamba genda okole ki okole ne mugamba maama sigenda okola nangamba nali ngenza okola naye wembera mulwadde sikola yes sikola nangamba oba oganye okola genda wa e Uganda ne mugamba mupe passport yange nkole ki zire e Uganda anti yali tenava anti yali kumforcing atendi mulwadde kati ne tubera onakubira omule oba mutabani we esimu aba mutabani we yes naja ne mugamba ndi mulwadde sigenda okola musoke mundeke mu nkole ki terere olonerugwa kati ekyadirirako ne nkuba omukade omukade yanjuwako amazzi then banaye oba yayagala kukongola nga nkoko nga kye kikuyiza amazzi simanyi bali bantu amazzi gakyayi gali mu binika nga taddeko kyayi nali ntaddeko kyayi kati nali ndi ukola ki yakwira amazzi agokya yes sisobola okulaga naye actually sisobola ojja kuona kanga tufunde wano ya ekitegeeza wajja ne wajja n'enkofu nyo era nze yali agenderedde oba nga tagenderedde yali agenderedde bali bantu balya balya balinga bukoko balya kati kwekyo ekyakuyiza amazzi eki anti kusawanya balina okunywa kyayi ne chapati kati onakulo yenze nali ndi ukola bafu okulya chapati eh? Bafu lwaki balya chapati bo balya chapati olina okuba chapati n'okuba ne juisi kati onakulo nali bize nga nkola buli kimu ndi n'okola ki okola esaa ne zikola ki ne zigenda kati nali ntudde nga ndi ukola ki kusiringisya gundi chapati omukazi we yajja yakwata binika nangamba sula sula yala yala gumi yala yala ne mama mama shosho o awulira otwo tumuluma ayagala kwebaka ne mugamba mpola mpola ne mugamba mama mpola mpola nangamba gumi gumi yimuka ne mugamba mama kamalirize oluwalako lukwanagana muno omuganda mpuliramu mpola mpola anti yenze ndi ukugamba yala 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 okimanyi bamanyi okuva mu bulimi nga siwali yimuka okole mangu ne mugamba mama ngenda okola genda otule ngenda nkuleetera ki ebyokulya omukazi yava eri n'akwata binika n'anjuwira amazzi nze nalwala emyezi ezi bbiri ng'omubiri si mulungi yakuyira amazzi yes ensonga ezo waziroopa ku kampani ye nakuba n'esimu ku office na bagamba batya anti nasooka kumukuba ani gwakuba omukadde ate ongambye wa myaka 8 namukuba nesooka kati amaze okuyira amazzi yes walaba kigo kyekyakuzirisa kati amazzi gute gakuzirisa no anti yali ya by the way kyali kifuuse business yes nakyabuli kase yes. Kati amaliriza akuba bwakuba manya wakuyira amazzi wamukuba ki namukuba ebikonde bikonde ya byali bisatu nagwa wasi kino kino yes nagwa wasi nakaba nakubira abanabe omuntu mugongo namuntu ikula mugongo ku bisatu ne mleka mama atenga mfano obulumi ne mala ne mukuba okaba ne mala ne kuba ku office mukazi mukande gore mukuba wo mukubira awo
nenkube simu ku office nengamba nkozo omusango babagenda kunsiba wakuba yakuwa yes ngakabira wasi ekyo ngochachira ba uchirina mama ngazena wano wano wona ngate wali wogundi ngebintu byagwako kube tusaseko tugenda batumalize mu moto ku banange enkube badde tusaseko era bali ebweru bachaji feelinga ebugambo okutuuka mu nyumba atlistiko katusoke twegameko wano munda au tulioke tugenda okuyingira ndowooza nga buli kimu kiri stede tukyali ne mwana muwala Samara omuwala ava mu ggwanga era Saudi Arabia kagwake ketonye tulina okumalayo emboozi yaffe tugenze okumaliriza nga omuwalabu omucunya omukuba gwe weerabidde nti oli munnayuganda tweteekeddwa kuba munnansi okumukuba yakwokya jesse amazzi gali gawera tampeko naye omanyi omuntu okukwata ebinika n'akuyuwira yonna ne ndeka singa nkulagako ogamba naye tondaga tondaga nyakirota ndakirota nkirabe kati kakati nkulaba aha kati amalo kuyira amazzi omukuba olopa ku office bakugamba ki kati we nalopa ku office we nakube esimu ku office yange kubanga bwe twali mu training kampani yaffe yatugamba bw'oba ng'ofunye ekizibu togeza n'okubira be polisi be Saudi eki esimu sooka otegeeze otukubira esimu otuwulire denive tukwatagane neki ne bosi wo kati nange kye nakola ne nkubira ku kampani yange esimu ne bangamba tugenda kwogera neki ne bosi wo kati ne wacha kumacha nga boogera ne bosi wange ne bamugamba omwana mumuwe treatment oba si kyekyo mumukolere gundi yakoleki akomewe Uganda kati oyogoba wa treatment bajiwa gwe oba bajiwa ye nze ate kati yete yafuna treatment kuba wali omukubye kubi anti nali mukubye ate omukuba wabi nze nali ndi mulwadde nga ndi mulwadde ante tebampa bujanjabi nga nkola omanyi ng'okola ng'oyambadde baddawo we nageza ng'okola nga nyambadde olugoye okujjamu olugoye ng'olugoye lwekwatira muki mbwa ate tewaliyo bwoya bwakamuntu onaabuteekako leka okugamba nti bandeetera eddagala lya 2007 nga nkadde oba muzeeno nga nkadde nga yayitako nga tekola eddagala lya 2007 yes nga liri expired ne balikuwa gwe wejjanjabise kati walikozesa nakubira anti wange esimu ono ne mugamba bampadde eddagala naye si nungi anti nangamba togeza n'okola ki n'okozesa nange n'enkola ki nembireka kati waliwo anti wange omu tubadde tubeera naye era yeemuleseeyo nangamba genda mu firiji ojemu gundi waliwo ebintu babitabula mbuuza bubuuza ukike wajjayo kale nze jasinja mpadde ekirowoozo kyange bali ebintu bibeera jasi mu firiji flashyerabidde kati we nakwata ne ntandika okukola ki okubisiigako oba yali olive oil no ngenda kukuwulira wembanga kale aha womala obisiigako bwe nasiigako nga ndaba ebintu bikola ki bwanga liyeeyongera kukola ki kwesima neŋŋamba kino kikoze ki kisuuseko kati ntandika okukola ki okwekalakasa wekalakasiza kwani mbu ku bosi wange kati ng'omugamba mbuki kati baŋŋamba nkole nyimuke ngende nkole ate ndi mulwadde wakirinamu obuzibu ekyokukola nga ndi mulwadde ng'omusaala gwo basigala bagubala era bansasula lwasonga kati omukadde ye womala omukuba kuba bagamba asooka olipotinga ku poliisi yaba omuwanguzi omukadde teyakusookayo ku poliisi ye nze namusooka gwolopa ku ofiisi nze nalo anti esaawa eyo nze nalopa ku ofiisi ate ofiisi yange nemala nekubira
office ye Saudi esimu neba gamba neba tegeza ne bosi wanga manya gona kati bano bali batandise okwekalakasa nga nze maze dde okola ki okwekalakasa kati ne bisirika Nebu noli ebikonde bisaru nabi gumira. Nabi gumira. Nebyo ujukira bulungi mukubimu kuba byali muko kumanya. Ante kati nze kati ne ejuzi na gamba. Ono mukade okunzi jako esauzang. Ebikonde bilibye nakola ki? Mwa mukuba. Na ngamba ne sasule. Tagenda kuzitwala. Nange ne ngamba kasange nda Uganda kankolechi kati omukadde oyo yabadde asinga okufukirizike mu family omukadde omukadde obato yakusima bali bantu tebasima nawe kati kyogamba na munyankole n'omu Philippines nabo badde babayisawe ate nabo bali nga nze nabo bachunya Actually nze mbadde ndi mukambwe ate wobeera mukambwe obeera bulungi kasi obeera musirise obona awona ate gobadde tuli musirise obadde tuli mukambwe bukambwe obadde mukubi omuntu wotuukira okuba bosi w'ekikondo oba weekaza anti kyali kinsuseeko kati teyeyongera okutuluka era bino byonna byenjogera benasindikirako obutambi bagenda kubulaba bagambe naye nga siri nze mbadde ndi eyo nga nsiba nga nsaba nga nsaba Katonda nzireyo wa e Uganda nga ndi mulamu naye nabisa mu bizibu bingi naye okugumiikiriza wamaze n'obona akanyegenyege konda bobo oli mulamu sisita nyigakawo ku mukono tukakase tuyinza okubeera wano nga batusindikidde omuntu bannaanyi ndi mulamu era wenakuba okuva wenakuba bosi wange omukazi Nze wembanga njagala ekyokulya nkitola nga laba. Baade bakuma byakunywa byokka. Bali tebagala ojesu okubeera ng'olya bakola complain naddala kyayi. Bakola nga nzigi. Nze siryanyo singa mbadde ndyanyo. Singa omubiri kwegula. Ate nagenda nga ndi munene. Ndoza nange ndya yango girabye ntonotono. Yes, eyo ntono. Yes, ali takutisiza. Yes. No. Bolya mpola, oli ali ku kamera alyanyo. Ebale nyo bali ddala. Yes. Kubanda bili ddala nga we nkuba 4K ennyazi kubawo. Kati kakati nga mbutuufu boso oyo okuva yamala okkocha amazzi. Nawe n'omukubamu. Emizeji yagikendeeza oba kati we namukuba emize yazikendeza era mbadde ndi bulungi okuvoga omukaaga mbadde ndi bulungi nga sirina buzibu buli kyenjagala nga nkikola nga tayogera kitu kyona nga akulaba atya akulabira musaidi mmira wa nga tayagala actually bwe mbeera nga amaze okukola emirimu nga ngenze okwebaka amanyi okomplaininga amanyi okubira abawala esimu Samara vera yebase nom. Nga kisala ko nga agalagama nomunonya. No, agamba Samara anti nze eri babadde banjita Samara. Nom abategeeza ki? Mbera ne baka anytime. Badde manyana nagira nga agalagama nomunonya. Kati gwenga kye kikwebase nnyo buli kaseera nga tuwa. Amaze okola emirimu zange. Ate baba bakuyitira ki oba omaze okukola? Kati bali bantu wadde kakopo wekati. Nga amaze okunyweramu akateeka awo. Akasaliye yakanyweramu. Akateeka awo. Nakugamba yala sula yala. Yala. Actually wadde mwana muto. Asobola okujja n'okugamba genda okukamaza. Yala batekera Luwalabu twogere mu Luganda. Kubanga wagamba yala sula nze manki tegeera. Nti yala osulewo. Kati nomwa kati eri enyu abana abato omwana omuto amanya amazzi wegali naye omwana omuto kasoga n'okumuwa amazzi mama agenda okugamba eri banji myamazzi ekyakutwala nti sikukulabirira bantu abo mwali bwenkintu obulira gwomanya nnyo nta weeruma sokolabe sibufu abazadde tukitegeera ze manyi nti nagenda okola ate nange manyi tayimuteewo yange gyempumulira tayimutebo biba mu kiraasi
eriguli muli moto gwa kondi yafe wobango ve Uganda bakuwa sawa zogendo kuumulira basi kuwera Uganda ne bali ne bakuweza abwe zibera ku gundiyo ku contract yes we yeah olino ku kati gokola contract yo bokola minimum inkola gundi yange jena signing kati okuzo kusamosango nge sazange tetzinaba bade nzuku nzuku kasawezi Esawa sasa. Obo baddo kongola bali ababili aba. Esawa sasa tuwobanga tezina bakuwela. Ezo kumacha? Ezo kumacha. Eh. Tota wana. Eh. Yes. Omuna sobola gobulambo ensi. Ate mumazeeku. Sawa sasa. Sawa sasa. Tuchaka kuluma. Odwo tuma tuchaka kuluma obo oliye just ngokola bibiye. Obo tulo sirina tulo mbera mu buliri. Kati olo ngonyuka mmeka. Eh? Awo nkola sobola kulimba. Ngobaddo nyuka saameka. Kati wetandika sawa 3. Mvayo sawa oba mukageze chiro. Chitufu zukoke ku 3. Chitufu zukoke ku 3. Wetandika sawa 3 mvayo sawa muka. Eze 3 ngoboge nakola bichi. Uboge nakola bichi paka ije buzibire bikuzibya paka sawa muka. Mbera ku TikTok. Nange stress ne namba eze 3. Womalo zuka ku sawa 3. Mini mchujo wabu kino kule jia waka. Mini mozivereri. E nyumbo vo simule mirundi 10. Kati mwike nyumbo wado jisimula mweme. Mama nyino ogene no kubundi evyo. Evi senge na vyo ovinaza. Evinaza? Yes. Hey, wasoma ne waranji. Ego singe ni mwja waranji. Wogambie, eri tuvikola. Tuvikola. Hey, no naze chisenge. Kati mfufu eva wa, mbade manyi waliyo musenyo. Bote eva manyi, chimucha we teva galo vera ungo today. Kati wachi kwa tuwa imiri yanga, wa imiri zino vera unga we tala tala. Anti, awo, ogenda no kube ndogo. Ochikube ndogo. No ogenda mwenye baka? Yes. Yes. Ngo umula muka sera nga wagenze kusara. Oka lachi? Nga wagenze kusara wabadengo utelo. Bali basari la mnyumba, ate bagenda wa. Timini mizikiti jili kumpi. Okuja kolo wakuchano. Basaja boka. Na yaba kazi babera mnyumba. Yes. Nga kasama le swalaye na akura bakonga toi na chokola. Yala. Nga gama yi. Endo okole. Yala chi? Yala. Yala. Yes. Kari, obulidi buamirundi emekongo. Endo okole. Yes. Kuba wedda wakataandiki dempuri ya yala. Sula, yala, sula. Kari, katika akati. Mubutufu, omukadde mpuli denti akwocheza. Boba bosi baba lalabati tibaina shida yonaku kukwe. Zoku jako, onjasi omukadde. Omukadde gwemba dembera na ye. Olio omukadde. Nekati ochamwe vuma. Omanyi, mbuze no kubula. Mbu, bagamba bati okubula. Tumate tuja na utubuza na ututusa mbali. Nienda paka na mawojolo atene nko mao. Mbade na stresi zange. Mtu wa ino gende mukono. Na ututuwa ala ino. Na mawojolo. Na tugenda lugazi kumpi. Yes. Nga chicho badoro uoze nyo. Ebintu byange nakola shopping. Ebintu byange vyona ambide seyo kusente zange. Ate baga zange. Sente zange. Mbade nkola chironga seba kanga nkola. Na ye. Bakuru mie mwe do mwezi. Baina mwezi kubata kusasubi. Zengo wanda vila wanononi yeo sente zangu. Baru mabagundi baba sirikale unyumia gwe. Mashallah. Baru mabasirikale gwe. Omu walo walo tisatisati. Zondo bandumia jase sawo. Kati zempolaka kati troba na kakusasula. Nkuwale? Kampole karo kamba anji. Chiri simpo. Omu wala butandia sente zangu. Okuja ko ebaga ne mwoye. Kampole. Tulabuwa na kaka kusasula tulabu kuchali. Togenda kusasula? Ee kali tulabu ingeli jomanja mo. Okay. Anto choge den togenda kusasula. Hey, wazin choge den. Katika kati. Ngawata kusasulo inza kula. Mama. Ensa tali yijo jota ina wadomwana. Sisa wala akukuba. Na eri soli angeno. Diriwa. Omwe nzembade ndina sistimu ya. Eri soli ambuli achida na wolo. Soko lave. Omwezi ogugwa ako epu. Sikola. Kugwa kwa pupupute, kusa kugwa kwa wepa. Wepa, yes. Sikola, paka mpese ente deni ngende. Wachikola koko, ngobanja. Ezizo zagala. Zagala, kasa. Bwata ina bano buvunanyizibwa sente. Sidi na bana.
Waimunda ba wano nina wana batani. Aliwa. Ana ngo bachichi. Kati gwa bana boro to kuzala bugama nti bolina. Nina abana batani. Era njagala buyambi. Eh. Nengo lisida so nina bana batani. Yes. Five. Yes. Wama ina bana batano. Well. Balina. Batano abana bameka. Bala basatu na balenzi babiri. Eh. Ngo ina sukari ya ulako. Niku. Shitekeza na wabanjo wa demo tofu. Ndade mkwarele la bana wangi. Eh. Na hata kwa karongo semu. Akati. Omusaji ya kwarele la bana sisi mchala. No. Ebintu bya kuyambagana. Eh. Era abakyala abali eyo. Obera ne sente muyambagana ne bbaawo. Bobanga omwana agenda ku somero. Oba omwana ali ku somero nga talina school fees. Mama tole sente okole ki? Kiweyo. Eh. Omusajja omujinye. Omusajja omujinye. Ya kuyambagana. Oba wakati waliwo omunyo, bate waliwo ki? Omukazi genda ogule, genda okole shopping, oteke waka. Bye biri eri kati saa zino bye tukopa nafu abakazi. Kati kwe gamba time wetuka. Ngolina maka sendo ino gendo kola. Ngoleka waiza akameza nga omusajja afumba. Kati omusajja wabanga talina sente zo kameza nga nze omukazi nzirina. Sikuteeka ku stress. Ne nkugamba njagala kino kino na kino. Kasa nkugamba lero wano tewaliwo kino. Nungamba mu bulungi sirina sente. Ngena ne nkola shopping. Kuzizo? Yes. Wakazi ngati muzangika. Kati baneno banamfuma bani bani abakuwala sente nalisa kugumwe wakana nachikulangira emyaka n'emyaka bo bali kuki. Ati kati okwatagana tebuli olwasonga. Nze omukazi sobola okubeerawo. Ne nkubeererawo ne nkola buli kimu nengena ne nkola buli kimu ng'olina sente nga ezizo toyagala kuzimpa. Ezange za kisajja mzaba nino pulani. Anti kati awo bw'olabira obuzibu. Kati kakati, ndabira ddala omungo bw'olina mbufumbo bw'amaanyi. Tosuubira kuddayo. Nze. Kukyeri. Kisa kya Mukama, sigenda kukyogerera wano. Ekintu bufumbo ky'amaanyi. Kati omanyi byonna, sigenda kukyogerera kuwe. Sooka okisazeemu simanyi byonna. Ah. Sali y'amanyi byonna. Sali y'amanyi byonna. Wedda byonna bimpita ku mutwe. Sali wedda buli kimu ateeka wano. Wetugenda kuddayo, mujja tulaba. Okay. Yeah. Tutude tuli mukachiko twebuza abanatu wachi abazadde batukolede. Ebalo kuyimba siruma. Owulira. Ngokuwa medubuzo liwulira. Ngokuwa ina promotion itandika. Ezizo zijavayi. Tugenda bona tugende wafe ngu twaleko wafe. Ndategereyo. Eh. Ndabene kubana. Yes. Ndabene kuba baby. Hey, ngobulu wegera kubano seka. Bana le sanyo lyo. By the way, sanyo lyange nina bana batani. Eh. Nga wesikirira. Ka family planning ako oyinza kuongera yo bameka. Kati njagala bana nga musambu kati basigadde yo bameka. Bamunana. Kati emyaka jo yinza koma kubana musambu. Kati nkolisho. Pana zala. Kati sa. Katonda wabaya kuwa zala. Kati sa zini. Kasoke nkolerere kwabo. Mbalabirire then ndabe then okadi wenga abasajja balinze siri mfumba siri mfumba mwe okado omusajja nga alinze go kadiwa mbo alinze go olokola bilira abo alioka azala abalala andi omusajja gweni nage gwembade ndoza agenda kunzala aba ababiri eh abanayi ochikubye. O chikubya bulungi nnyo wesimye. Katika kati nkulaba. Ekyayo ekyo gwenga gwo omuntu. Okyenyumirizaamu ki? Biki by'okifunyeemu? Bingi. Sobola kwogera naye bingi. Bingi. Myaka emeka gy'okikoze? Oba myaka ebiri. Ebiri? Nina ekyekyo. Kati emyaka ebiri mba okubya ekyeyo. Ekyo omuntu okifunamu. Ati siko twalizake myaka ena etaano. Kibamu segezesa. Katonda ya manyikale. Kati kitegeeza wonyumya omukadde embeera gy'akoyisizaamu na buli kimu. Ndowooza y'omu ku badde basinga obusanyufu
ng'ogenda. Ate yasinze nnyo n'okukaaba. Aliwa. Omukadde. Ngambone yakwokya amazzi. Yes, yasi. Omukadde yakaabye. Ngata tasha ina kwagenda tulugunya. Omukadde yakaabye. Nampa haga nga yena akaaba n'engambo kaabirani. Ogambye omukadde yakuwambye kensawo. Ate y'omumbu yakaabye. Eri nabaliyo bagenda kugamba. Boba abaliyo bagenda kundaba. Bamanyi ekiri eri. Chochi nange nkirota. Chochi liyo kali. Ekiriyo. Bali abantu batulugunya. Sibo nabamu. Abamu, okay, abamu. Naye kiseera we kibanga kituuse ekyokukomawo. Abeera oneyeekaabya. Ondese biki biki n'ogamba mama okaaba biki. Zenedda. Ate amala okuwambako ensawo ate kati agamba mbukomawo. What are you? Anti agamba. Anti eri batuyita bamasikini. Kakamukadde kakusanyusa nnyo. Ndabye okwogedde n'oseka. Kakunyumira. Nga bakakuyita. Andi nze ebintu byange n'ensekeramu lwasonga. Omuntu gwe muyita masikini yabakolera. Omuntu gwe muyita masikini. Bada abaana bali ku kyeyo. Tuyambye nnyo abawalabu. Abawalabu bakyafu. Era abaana abali ku kyeyo bakyusiza. Omuntu omukyafu obulabira wasinga abadde tanaaba. Omuwalabu tanaaba. Omuwalabu tanaaba naawe. Soko ndeke. Omuwalabu abanga agenda. Atenda bayakuwa ensonga engumu. Omuwalabu ku kiwulo bwabanga bagenze okujjula emmere. Tanaaba wadde engalo. Kati togamba gwe. Te wasomako kumanya nti you must blush every after meal. Omuntu wada omala okulya senya. Buli omala okulya nabe engalo. Gwe. Omuntu ava mu gundi mu kigo. Atukire ku gundi. Kuki? Kurujuliro. Eyo kalicha. Kalicha. Chokama huko wadu tali ya kurujuliro. Zenagana. Era nsaba Katonda kino kyogera nga ndi mu kamera. Wenatuuka. Namala emyezi. Lwaki oli mu tunule eno sebo onekalizeemu. Natuuka namala emyezi satu. Kanule eno. Wenamala emyezi satu. Bamalanga okulya emmere ne bampa gye bamaze okola ki? Bannange gye beewooma. Akawunyawunya ke katwalirize ettooke. Kati. Ebiseera ebisinga saalyanga mmere. Nakwatanga emmere ne ngitwala ne ngigiwaayo. Ne kwe bayiwa emmere? Ewaffe e Uganda tumanyi emmere gye bamaze okulyamu. Omuntu taddamu okola ki? Kugirya. Bagiyuwa. Naye eri abaana abasinga obungi. Saliwe muwadde ekifi nga takigaanye. Babadde baliddemu? Aha. Ate obadde oyagala agaani? Kali, nchitegede. Kati, ngabaji kuwa na wagama hiyo tujimaze. Gendo liye. Eri mukomwana, tata, abana, jaja, bona, babera kusuniye. Tebana vangalo. Nendi ya kasasiroyo. Nere, ere toke, sebo ligena muli wamu. Etoke, ligena muli wamu. Ante etoke, genda muli wamu. Deba, deba liya. Omchere. Tebala toke. Nire no obadde ng'ogigaana nga si toke kuba osinga okwagala. Kati obadde ng'olya ki nga bw'obigaana. Nze. Anti ekirungi mbadde nfumba. Weefumbirawo ebibyo. Yenze mbadde mbafumbira emmere. Bwemba anti ebiseera ebyo nkugambye emyezi satu bankolanga we batyo. Bamu. Naye wenamala wenatuuka myezi nnya ntaano. Kati ne bakizuula nti emmere gye balekako nkola ki njiyuwa mu guni mu kasasiro. Kati ne batandika okola ki? Kati okuŋŋamba kola ki? Emmere yo yiino. Kubanga ebiseera ebyo natuukiramu sali bennyini baali beefumbira. Nga bamala kulya. Yenze nabasookayo. Nga benyini omuwala yali afumba. Nga bamala kulyamu deni ne bakuwa gwe masikini okole ki? Baka abantu be webaza bakubereddewo ku kyeyo. Nayi.
Ngandi kucheyo. Ngole kucheyo. Obasali akulabidde wano. Banaye. Nebaza anti wange Suzani. Mleseyo. Ne nkwagaliza okola obulungi anti wange. Nkwagala nnyo n'omulala mama wange naye ali eyo Saudi Arabia naye sigenda kumwogera manya lwa kuba mupya. Tayagala bategere nti. Tofayo muleke. Mana embeera nziza nnyo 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 mwebala okumbeererawo. Anti wange mwebala okungumya n'ongamba mwana kola. Naye nange nkusabira okomewo bulungi. Owulidde mukwano. Tawulidde. Bawidde nnyo. Ayagala tubirani. Tugambe nti n'ebbanga ly'obaddewo wonna tubaddewo na mubeezi. Mbadde. Ntu mubije mu busosizo omuntu nakubererawo emyaka egyo gyonna. Anaye. Anaye nina ba wange naye tali. Ba wange nkwagaliza okola obulungi. Esaa zino manye nti oli uvuga naye nkwagaliza okola obulungi. Yeno nange nkulinze bwogenda kukomawo tujja sisinkana Yesu. Pilot? Yeah. Avuga nyonyi? Ah. Hey. Basi. Basi? Yes. Hey. Abera Judan. Mbade manya avuga ya NRM. Govi manya. Hey, omutume deko? Yes. Tomo gira linya? Magenda kumba. Ah, ni abanawe. Nawe ndeka. Gopika kwa omu sajja kumpisa zoi na nengi. Nine mpisa ambi. Ali wakwe? Gokume ne mpisa ambi? Nyanti mkuo muwala. Okule kango njimi echeta ano mkamera. Awo njambanyo ine mpisa ambi. Okuo muwala bu. Kati aha omwami ye bale kugumikiriza mukazi aina mpisa ambi mwami wanga akimanyi sirina mpisa ambi ate togenda mukubanga akokyeza amazi mwami wanga wanyi omwami yome gayizo kwokya ko tuzi waneno biri bibade byeri kate saa zino bogenda mu bufumbo byono byera bira ani kati fetu watu sibula omwami tusibuza buno bugalo wetu tobuntu nabuyiga Tori sira kwini kali sira kingi ebya sibimanyi sira kingi kakulage akanuna kaiga kusali asibuza kanu owaye kati sibula bakulaba mwatu anaya banda bakasoke nebazeko anti wange anti tomamu mazi Anti wange nkwagala nnyo anti wange na wile Rose. Nene sali kamera emumenya. Ali ku training saa zino naye nkwagaliza okola obulungi. Webale kumbererawo, webale byona. Nebaza muganda wange ali wano Stella. Nkwagala nnyo Tom, Fred. Bona mbagala nnyo. Nene sali kamera emumenya huyu. Bambi maze, nawe nkwebaza nnyo. Mwebale okunyamba. No we kamera nawe nkwebaza nnyo bale okugumingiriza. Nabagwe bebaza. Mwebale okugumingiriza ne tubula ate ne tukola ki ne tukomawo. Naye nga lotegeddani atubuziza. Yenze. Yenze mbadde manyi gye ngenda ate kati mbadde simanyi. Sarisi asirise nga tayogera. No, yenze. Okay. Kati abadde ayombera ki? Asayombye. Tayombye? Kaliwa chatu mudebo binga tubuze. Nyagambia chintu chimu. Mtu omuwana na omutami omuntu. Atya. Taina sobi ne mujja akoze kyogamba. Ali ku kamera mwebaza. Webale nnyo webalire ddala. Mukama akwekyo singo. Ekiri wa kya singo okwagala wa kigambo nakkiriza agala akinya. Akinya? Ala agenda kumuteekeramu. Hey. Yes. Azimuwe buli emunga agenda yobugenzi nga zimulabira. Buli chimu kya yagala. Katonda chimuwe. Ala chimuwe. Buli chimu oba yagala bakazi 10. Olaba ne saa zino abapasta kate saa zino. Bali ne pat gundi. Nasa ni saa gala abule. Nandi ya kadu domula wako mjana. Omae mfetu urusi tuka amanti. Kutulaba yono neka mutuwali. Kati tula boyagala mono na bakazi 10 oba mutwale. Njagala kano ala muwo mukazi. Omulungi oba ali no mukazi gwe abere noyo. Nibera noyo. Mama. Omuchalo na badde bwe. Akubereddewo mu ngeri chinga gwe. Mutowe.
atuwelede wonga mkusuma. Mwokula vila mkwa ambala mkulia. Wevicho, wevicho. Hey, wevicho, wevicho. Hey. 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 Uyakunda kugwa kubi. Wa mkaga. Gwa mkaga. Ni mtu mkulu na. Akunda kugwa mkaga. Hey, wa mtu ni hey. Miaka. Nina abana batano. Bana ba, hey, chochi tufu. Adewe nani sokwete gereza. Ndabi nguba fana na. Adene nete gerezoli. Ngana ya inayonga batisatu. Wechili? Ya, neda. Oba mtu. Aliwa. Uyu. Ono muganda wange hey. Bia lali. Ba. Sibi ya kugamba ntoba shishi. Ono muganda wange. Hey, kati mumuge na kusibula. Tusibule? Yes. Abatulaba? Yes, tumaze. Hey, kari, kati gwenga gwe. Fine, nga tusibula. Mwanabu wena wendo mnyumiza ukobi ya kukola. Tu ina chilungi chomu wala kuno gandhi chinombo. Tufa chinko lede, mashallah. Oh, oh. Nsoka kweba za. Omwalabu, ambere demolu wa songa. Mkumye Uganda ngandi mulamu. Ani? Uri mulamu? Nze, ndi mulamu. Tuitu ina nkovu? Anti ndi mulamu lwa songa, sifude. Hey. Banji bafude, ngate okay. Basode ukola chui okoma o. Chitufu. Nenza ambere deo. Mm. Actually, wembanga ndi mulwade, katunda ya manyi. Mm. Kubanga. Uri mulamu, kandabe mwenyeyo. Uri mulamu. Aha. Kana itumazi. Tumalirize. Kale choku mili ngusibu lenze. Ah. Chakubere deo. Omwabu wa mbele. Furusi wa bado mfuna. Furusi wa ngembade mfuna muude. Kasta, baba deva manyi. Nti Samara ya gala senteze. Kasta omwezi guvu wako weguti. Ya gala furusi. Yes. Furusi. Nze manyi nukuwa gamba. Mama furusi mafi. Kasta omalo kwa alo bulini. Furusi mafi. Yes. Anajibi furusi mama. Ana jibi furusi. Echo mama. Wado okolele mitwala ana, badde manyi mukolele zisingawo. Ah, sigenda akogera uri yo mwali na gudi. Mpuliro gamba ana jibi furusi. Eh. Mpe mitwalo jangana. Ah, mama mpa sentence zange. Eh, checho. Okay, kale. Bye. Bana efeka tuwe yongereyo. Ah. Bona bona yomula bo buyisemu, okutalabise bulungi. Nsonga salizo na yazikwasaganya. Boraba nga mbutufu bano bansinze ko obweru katono era empara nevira ddala okukamera nga seti kale zesegawa mu bishyira.